ate jjukira njogera ku mutwe ogugamba nti omuntu ne ssaala kubanga omuntu ekimufuula omuntu ow'amaanyi ssaala ayawukanako essaala taba muntu w'amaanyi aba muntu wa bulijjo. Mukama yeebazibwe. Era naawe okimanyi bulungi nti ne jjajjaawo ali mu kyalo anywa omwenge essaawa eno bamuyita muntu. Kankiddemu okimanyi bulungi nti oba kojjaawo oba sengaawo ali mu nsaasi, Mukama yeebazibwe, naye ayitibwa muntu. Naye omuntu aliko essaala, omuntu atambulira mu bulamu obw'essaala, yaaba muntu atya? Yaaba omuntu afaanana atya? Mukama yeebazibwe. Kyekino ekibaawo omuntu aliko essaala bw'abeera, ekisooka agula attention ya Katonda. Ekyo nja kigenda mpola. Omuntu n'essaala, omuntu bwe yeegattako essaala agula attention ya Katonda. Mukama yeebazibwe. Si buli muntu ali ku nsi nti Katonda amuyina attention. Kankiddemu. Si buli muntu ali ku nsi nti Katonda amuyinako attention. Naye ekisobola okuleetera Katonda okuteekako attention ye ssaala. Mukama yeebazibwe. Ssaala yeekusika n'ekusembeza okumpi ne Katonda n'awulira by'oyogera. Bw'eba si ssaala, essaala bw'eyawukana ku muntu, Katonda tasobola muwulira. Senga kyali bwe kityo, buli muntu akaaba ku nsi kuno, senga takyakaaba. Abantu bakaaba. Abantu bakaaba ne ku mizigo gy'osula. Okimanyi bulungi nti abantu bakaaba, naye ekisobola okusitula okukaaba ne kuwulira eri Katonda bakiyita ssaala. Olabikira mu ssaala n'olwoka ositula. Mukama yeebazibwe. Essaala yo eri Katonda. Owooluganda mukubire mu ngalo. Give him hand. Essaala, the prayer, ekisoose, the first thing, egula attention, it buys the attention ya Katonda of God. Ekyokubiri, the second one, essaala, the prayer, etuwonya ebikemo. It resists temptation. Kankiddemu. Let me say it one time. Essaala, the prayer, etuwonya, it takes us out of temptation. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bayibuli esomesa. The Bible teaches Yesu n'abagamba that Jesus told them nti musabenga that you pray mulemenga so that okugwa you cannot fall mukukemebwa in temptation. Ekisobola kyokka okuwonya ebikemo, what can enable you to go in temptation? bakiyita ssaala. It's called prayer. Tewaliyo maanyi malala There's no other power gawonya bikemo that can heal you out of Mukama waffe that. Yesu And to our Lord Jesus Christ, tagasomesangako. I've never thought about Ekintu it. kyokka kyayigiriza The only thing that abakkiriza he teaches the believers, n'abagamba nti musabenga, you pray, you pray always, muleme so okugwa that you cannot fall mukukemebwa. in temptation. Kitegeeza It means omuntu that somebody ayawukana n'essaala who gets out of prayer, atambulira mu he bikemo. moves in temptations. Kankiddemu. Let me say it once again. Omuntu yenna Anybody, buli lwayawukana ku whenever you get ssaala out of prayer, atambulira mu you bikemo, move in temptations. ate ebikemo And bimuwangula. temptation overcomes him or her. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Omuntu yekka asobola okuwangula ekikemo Anyone who can overcome temptation y'oyo eyeetooloddwa is the amaanyi one surrounded by ge bayita powers essaala. called prayer. Bwe gatooloola He is surrounded. ekikemo kitandika Every okumudduka. temptation starts free out of him or her. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Amaanyi ge bayita The ssaala prayer called buli lwe power, gakwetooloola whenever it surrounds you, ebikemo bitandika okwesamba temptation ne starts bigamba getting out nti of you. omuntu ono I said, this person, takyasoboka, is not- omuntu ono this person, aliko mukwano mulala he has a friend, ate tatuganya kubeera kumpi ne waali. and they allow us to be closer to him. Saabooluganda So, brethren, mu ttuntu lya leero this evening, naali kusabye I want to ku pray bulamu bwo that in your life, n'osembezaawo omuntu I bring somebody gwe bayita ssaala called prayer, n'asobola so okukonekitinga that can connect you okumpi ne Katonda. from
mukama yebazibwe Praise the Lord. mukama yebazibwe Praise the Lord. ekyokusatu The third essaala prayer, ekuteekateeka it prepares you. mukama yebazibwe Say amen. ekuteekateeka It prepares you olw'okukyalirwa for the visitation kwa katonda. of God. yokaana omubatiza John the Baptist, yayigiriza abantu he n'abagamba told people nti mweteeketeeke. that you prepare yourself. mukama yebazibwe Amen. tewali muntu asobola kweteekateeka Nobody can prepare okugjako ng'ayingidde mu ssaala unless enters in n'abagamba prayer. mweteeketeeke mwenenye So them mulongoose clean yourself. ekkubo lya mukama. The word of the Lord. mukama yebazibwe Praise the Lord. buli ayagala katonda okukola mu bulamu Whoever bwe wants God to work in his ayita life mu ssaala through prayer ne yeeteekateeka. and prepares thyself. buli lwe weeyawulako essaala bw'oti Whenever you separate the prayer out of sin, weeyawulako okukyalirwa kwa you katonda. separate God's visitation unto you. kasita essaala ekuva ku bulamu bwo. When the prayer gets out of your life, ekyokuna the third thing, the Esa. fourth, prayer, etukuumira it keeps mu us kubeerawo kwa in katonda. God's presence. tewali kintu ku nsi Nothing on this planet earth kisobola kukuumira that can mu kubeerawo kwa in katonda. God's presence. ekirina amaanyi The kyokka only powerful thing okukuumira mu kubeerawo kwa that can katonda make you in God's presence yesaala. It's called buli prayer. lw'ogikwata When you hold it n'ogisembeza ku bulamu bwo into your life, ekusika it proves you. ekusika It proves you. etandika okwagaza ebya katonda, Start making you love etandika God's things. okukubiriza osoma ku bayibuli, Tell you to read the Bible. ekubiriza okwenenya, To repent. ekubiriza kusindika buziba, It pushes you in deep sea n'otandika n'okwogera mu nnimi. and you start speaking in tongues. bayibuli esomesa The Bible mu teaches bikola by'abatumi in the book of Acts, nti baali mu kisenge they ekyawaggulu were in the upper room nga basaba. praying. mukama yabasanga basaba. God meets them when they were praying. mukama yeebazibwe, Amen. n'alooka abagattako Then he meets them amaanyi amalala. as a powers. essaala The prayer. kyekola That's why buli lw'osigala mu kusaba, Whenever you make buli lwe prayer, weekuumira mu kusaba, make sure so often katonda aleeta buli kyonna God brings ekirina okwegattako everything to ne join you kikwegattako and joins you n'osobola okuba ow'amaanyi and be ku powerful nsi kuno on this mu earth. linnya lya yesu In kristo. Jesus' name. kati kanzireyo Now let me go nga back. ngenda omumaliriza. As I'm winding up, abasajja abalala as a man, ne balabika they appear eri katonda. into the Lord. ssuula y'emu The same bano chapter. ne bajja They came. mu bo In them, mwalimu omutuukirivu. there was the righteous. ono y'asinga okunyiiza. I am annoyed of this man. mukama yeebazibwe. Amen. abamu kati muyinza okugamba ffe nga tusaba ffe boolaba. Some of you can say we pray. kati ngenda kukulaga Now I'm going to show you lwaki omuntu asaba why someone prays n'ataddibwamu. and not replied. mbwe omutuukirivu Now the righteous one, n'alabika he appeared mu maaso ga before katonda. the Lord. mbwe n'agamba He said, nze Mukama Lord, ondaba. you see me? yasemberana ku kituuti He was closer than n'agamba the Mukama He said, Lord, nze ondaba you see me? siringa bali I am not like them. abafalisaayo, The Pharisees. siringa bali I am not them. abawoza b'omusolo, The tax collector. siringa bali I am not like them. aboonoonyi. The sinners. abamu ku ffe Some of us, buli lwe tulabika mu maaso whenever ga we appear katonda before the Lord, twogera ku balala. we speak about others. Amen. wejjako amaaso You take eyes out of you n'otandika okubeera ku balala. and you start mukama talking gundi about oyo others. Lord, that neiba one. wange oyo omulaba. My neighbor. mukama neiba oyo My neighbor. munkolereko. Do something. gundi oyo ow'omukyalo omulaba That one. munkolereko. Father, do ezo essaala katonda taziwulira. God doesn't hear such prayers. Ah, ah, No. baabano babiri These two people, bazze they have come. bali mu kusaba They are praying. bakaabirira katonda. They are crying unto the Ah, Lord. mukama Lord, mukama Lord, tutuno we are here. naye omu mu kifo ky'okwogera Now ebimukwatako one, instead of talking about him, yatandikira ku banne. he start talking about Mukama, others. Lord, gundi oyo omulaba you see Fred? ali bw'ati. He's like this. Fuledi omulaba. You see Abigail? mukama nze siringa Fuledi. Lord, I'm not like Patrick. No. mukama nze siringa Elisha. I'm not like mukama Elia. nze siringa gundi. I'm not like Juma. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. Praise the name of the gundi Lord. oyo That bw'ajja body, mu kubeerawo okwo whenever I come before you, asumagira is dozing. aba yeebase. Sorry, is dozing. naye nze ondaba. You see me? mukama nze seebase. I am not dozing. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. awo mbadde mbajja mu tulo. I was just taking out of
mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Naye yongerayo n'amugamba, He continued to nze say, mukama Lord, me, nsiiba I always fast emirundi 2 mu wiiki. 2 times in the Laba week. amalala. See the proud. Laba amalala mu kusaba. See proud and pray. Laba amalala mu kusaba. See. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ebimu Some ku things biremesa Katonda that okutuwulira hinders God to hear. tuleeta amalala We bring proud mu kusaba. in prayer. N'otandika, You start nze praying. mukama ondaba. Lord, you see me. Nsiibye wiiki I nnamba. have fasted the whole Mukama week. ondaba. Lord, you see Nze me. wendi I am here. buli kiseera I am mbeerawo. available. always. Oleeta amalala go mu Bring your kusaba. proud in praying. Naye oyagala by'osaba But you want what you are praying for. Katonda abiwulire. God to hear. Mukama waffe Yesu atuyigiriza Jesus nti teaches. si kya bwa Katonda It's not God to okulabikako mu appear maaso ga Katonda before God n'amalala. who is proud. Bayibuli esomesa The Bible teaches Katonda waffe tasanyukira Our God is not saddaaka the sacrifice ez'ebiweebwayo of our sacrifice. ebyokebwa. Mukama yeebazibwe Praise the Lord. nti naye emitima egimenyese But the broken hearted, n'emmeeme ezeetowaza plus the humbled Mukama soul, tazigayenga. God will Oyagala not Katonda let us owulire essaala You yo, want God to hear your labikanga prayers. mu maaso ge Appear always n'omutima before ogumenyese With the broken n'emmeeme eyeetowaza, With the humble olwo soul. agenda kuwulira He will essaala hear your prayers. mu linnya lya Mukama In waffe the Yesu. name of Jesus. Omufalisaayo These Pharisees, n'ayogera byonna he said, oh, mu kifo ky'okusaba instead of praying, ali mu kumenya pulotoko ze, he's speaking the protocols. ayogera ku He's bimukwatako, talking about him. annyonnyola ebitiibwa He's by'alina, explaining. annyonnyola lanka. He's explaining the lands. Mulokole, Safety. va mu ebyo, Get out of that. saba essaala. Pray. Bayibuli The egamba Bible teaches muleete ensonga that zammwe you bring your reasons, ennene. the big ones. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Muleete ensonga, Bring those reasons. tojja na malala. Don't come with proud. Mukama yeebazibwe. Amen. Jangu na nsonga. Come with reasons. Lwaki ojja mu sande When ng'eno you come inside the n'oddayo Sunday, nga Katonda I go takutteeko? back untouched by God. Abamu Some of us, kaŋŋende bandaba nti naguza akagoye let me can't akapya, be seen because I bought a new dress. nojjanga wenna okataddemu, I bought a new shoe. tukugamba fukamira, tukugamba They told you yimirira, to kneel, tukugamba you kuba don't- engalo, tokuba. You don't want to clap Oleeta amalala go mu kubeerawo kwa Mukama. because you bought a new tie. Mukama yeebazibwe. Amen. Mulekeeyo amalala nga mujja mu Get kubeerawo kwa Mukama. Get proud when you are coming before the Lord. Temujja zikuba bino You bizibu. will not clap. Mukama yeebazibwe. Say amen. Omufalisaayo Now this verse says, omutuukirivu, the righteous one. Mukama yeebazibwe, Praise the Lord. n'aleeta amalala. He brought proud. Aba akyasaba, As he was still praying, esayidi ye eri ne walabikayo omulala. someone appeared in the other side. Ye teyeetwala nga mutuukirivu. For him, it wasn't like Ye that. yajja n'omutima He ogumenyese. appeared with the broken heart. Yajja n'omutima He ogumenyese. appeared with the broken heart N'agamba Mukama, and said, Lord, Mukama, Lord, Mukama. Lord. Bayibuli egamba The Bible nti says teyawanika na maaso ge eri eggulu. he didn't even put that eyes in heaven. Naye wano tulina abantu abalina obumalirivu But we have such people in this place. nti ye ayagala natunula Katonda mu maaso. Always want to look Mukama and say, vaayo, Lord, Mukama nzuuno. I am here. Mukama yeebazibwe. Say amen. Ayagala kutunula Katonda mu He maaso. want to look in God's eye. Naye omusajja bwe yalabikako mu maaso ga But when Katonda this man appeared before the Lord, ne he yeetowaza, was so humbled. ne yeekuba mu kifuba. Kino kye kyasinze okunkwatako. This is what touched me. Ye teyayogera kintu kyonna. He didn't speak anything. Ye yakuba mu kifuba. He just slapped inside Yakuba mu kifuba. chest. Mukama yeebazibwe. Amen. No sibye nabadde nnina obuwulira. I wasn't to preach Naye this, omwoyo wa Mukama nnemeddeko but the Holy mbibagamba. Spirit told me to preach this. Nabagambye leero sigenda kukyamusaayo muntu n'ogwo. I told you today I don't expect any. Njagala emmeeme eyo I want your soul yeesike to pull esembere kumpi ne and come Katonda. closer to the Lord. Kubanga tukooye. Because we are fed up. Abantu leero weebali enkya tebalabika. People Leero today weebali are enkya tebalabika. tomorrow they are not Omanyi allowed. lwaki? You know why? Beetaaga embala y'omukazi gwe twasookeddeko. Omukazi addiŋŋana. The woman who Buli prays sorrow, kiseera n'ajja. sorrows came. Mukama yeebazibwe. Amen. Omuwooza Now that bwe yeekuba mu kifuba
When he n'agamba nti ayi and Mukama say, Lord, onsaasire. have pity on me. Mukama waffe Yesu n'ababuuza Jesus asked nti them, mwe mulowooza now you think, ani who? ssaala y'ani Whose prayer esoose okutuuka eri that Katonda? goes first before the Lord? N'abagamba nti essaala He told them the prayer ey'omuwooza of the w'omusolo. tax collector. Mukama yeebazibwe Amen. etuuse It have eri reached Katonda. before the Lord. Mumanyi lwaki Do you yatuuka? know why it reached? Kubanga Because yeetowaza. he humbled. Olina ky'oyagala okujja Do you want to Katonda, get something out of God? weetowaze. You humble yourself. Olina ky'oyagala okujja Do you want to Katonda, get something out of the bika mu Lord? maaso ge Go before him. n'obwetowaze. With humbleness. Omugambe Mukama ndi And tell wano, him, Lord, I'm here. si nze atuukiridde I am not ekimala, righteous. naye njagala okusisinkanibwa But okuva I gyo. want to meet you. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the Lord. Omanyi nabadde saakitegedde bulungi You know, I didn't know omwoyo wa Mukama kye yabadde what the ategeeza, Holy Spirit was meaning. naye tubadde wano mu But I kusinza swear here worshiping. kwesitegedde gye I kufubutuse. don't know where it came from. Mukama yeebazibwe. Amen. naye ng'olabira ddala abantu ab'amalala mu kubeerawo kwa Mukama. But I saw proud people before the Lord here. N'ogamba mufukamire muyimirire Please, you banaye get kola up. bw'oti. You kneel down. N'abatunuulira Then he looked at them. naye ayagala But he wants Katonda God amusisinkanire wamu. to meet together Asisinkana with the one that is ayagala meeting. He wants Mukama amuwulirire God to wamu hear him. ne bali abeetowazza. with the humbled people. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olina ky'oyagala okujja eri want to Katonda, pull out buli something from lw'olabika God. mu maaso ge Whenever I appear weetowaze. you humble. Buli lw'olabika mu maaso ge Whenever I appear before you, menyeka, You humble yourself. weeyogereko ebikwatako. Speak about yourself. Mukama yeebazibwe. Say amen. Essaala Prayer, eyanguya ebintu. it quickens things. Ekyo kye mmaliriza nakyo. That's what I'm winding up with. Essaala The prayer eyanguya quickens ebintu. things. Ebintu byonna bye twetaaga. Everything that we need. Mumanyi ekibisibye? Do you know what abound it? Saala. It's prayer. Abamu bwe babagamba Some of us, if mujje they mu tell Bible us, study please come in the Bible study, temulabika. you don't Bwe appear. babagamba If they tell you, mujje mu kyoto please come in altar, temulabika. you don't come. Naye ku TV But on telephone, tewali asubwa gataliiko nfuufu. no one misses Tewali agatali asubwa g'ekawungeezi. No one misses Tewali agakawungeezi. asubwa gaki Ag'omutuntu. ag'omutuntu. Ah. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tewali asubwa No bano one misses. bano ebifa mu nsi Ina. babeera ku ledi ina. Yes. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tewali No asubwa. one misses. Bagwa obudde Shotiba, who they just time ebitagula to the things that don't pass. attention ya Katonda. God is attention. Naye But nkusabira I am praying for you tiiga okuwa obudde that you let us to essaala the prayer, kubanga yegenda okuwa because the only attention thing ya that's Katonda. gonna give God attention unto you. Mukama yeebazibwe. Praise the name. Yesu n'abagamba Jesus told them nti kitammwe ow'omu ggulu that your heavenly kati Father, nzize gye twatandikidde nga maliriza as I'm winding up, listen, nti ye taasingewo. will not give more. Olaba omulamuzi ono You see this judge atatya who Katonda. don't fear God. Kirowoozeeko. Think about it. Talina gw'atya. No one fears. Tawa kitiibwa muntu. He don't respect Naye anybody. yasobola okulamula omukazi. But he judged the woman. N'agamba He said, no, kimpitiriddeko. I am fed up. Annemeddeko ekimala. I am fed up. Kamulamule. Let me touch her. Alekeraawo Not to okunneetayirirako. come back unto me again. Yesu n'akootinga statement. Jesus quoted the statement. N'agamba kitammwe ow'omu And say, ggulu your heavenly Father, taasingewo but he eri abalonde be more to the saints abamwesaba that praise always. obutakoowa. Kambuuze Let me ask you. bwe bw'oba osaba Now, if you are praying, osaba otya? how do you pray? Mukama azibwe osaba n'okoowa. You pray and fed up. Twetaagayo abantu We need such people abasaba that praise obutakoowa. unceasingly. Twetaagayo abantu We need people abagamba sawa ya kitooto that said, "Same for kanziruke Let me go. leero kiri kisugu Today it is kiri Kisugu. kwalena It is at enkya Arena. tuli ku Miracle We Center at miracle. nga takoowa. Not Abantu getting bwe tired. batyo Such people, Katonda waffe our God agenda bawa attention going to give them ate ayanguwe okukola ku nsonga and zaabwe we quicken their prayers. kubanga bayibuli Because the esomeseza Bible teaches nti taalwe. that we not. Mukama yeebazibwe. Olw'omusanvu The seventh one. wulira olw'omusanvu Listen.
Then the Lord said, awo Mukama n'agamba, hear what the upright yes judge says. wuliriza omulamuzi ono ataali mutuufu agamba, I will not God. Sorry. Mukama yebazibwe. Amen. Will not God Katonda taveeyo. Will not God come Mukama yebazibwe and give justice awe okulamula to his elect eri abo abalonde be who cry out to him abo abamukaabirira day and night. ekiro He n'emisana. will not delay longer Tajja kulwawo over them. gye bali. Mukama yebazibwe. Gamba amina. Katonda God talwawo. will not delay. Kyenavudde nkugamba That's why I told you nti omuntu asaba that anyone who prays, ayanguya he ebintu. quickens things. Essaala Prayer, esika ebintu. it pulls. Olunaku olumu One day, Danyeri Daniel, yagenda mu ssaala he went in prayer n'asaba ennaku 21 and prayed 21 days. naye olunaku lwe yasooka That the okutamawa first day, nkulaga amaanyi I g'essaala want to show you the power of prayer. Mukama lwe yamwanukula. God answered. Era bayibuli The esomesa Bible teaches nti ennaku 21 bwe zaayitawo 21 days after, n'abuuza he Mukama asked God, naye kiki. no, why? Mukama n'amugamba The Lord told him, nakwanukula I dda answered you ku lunaku on olwasookera the first ddala. day that you prayed. Ekitegeeza What does it mean? buli lwe tuyingira mu ssaala Whenever we enter in prayer, tusumulula ebibadde we bisibye ne resist bitwanguyira. those that bound and come. N'amuddamu n'amugamba naye waggulu awo But they are up. awo There. waliwo emaanyi, There are some waliwo powers abaamasaza, There are some waliwo powers. There abalangira are some powers abakutte. that have owed. Bayibuli egamba nti Danyeri The Bible says teyasirika, Daniel didn't keep quiet, teyatya, didn't fear. yaddayo mu ssaala. He went back in prayer. Mukama yeebazibwe. Say amen. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Teyabivaamu. It didn't give Kati up. abasinga Now some of us, twabivaako we dda. gave up. Tulina essaala ezaayanukulwa edda We have the nga answer bwe prayer twayingirako mu kusaba that when we entered the Katonda prayer n'atwanukula and God answered us, naye ne tubivaamu but we quit olw'okuba bye twasaba because what we prayed for tebitutuukangako. is not yet in our hands. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ekyandikibwa kino kibuuziza nga kisembayo. When the Son of Man comes, Omwana w'omuntu w'anadda, will he find faith on earth? anaasanga okukkiriza ku nsi. Omanyi Do lwaki? you know why? Nti kubanga Because waliwo abantu abamu there are some people, bwe basaba when they pray bye basaba ne bitatuuka, and their prayers don't answered, okukkiriza nga bakuta, then their face okukkiriza nga stopped. bakusuula. They slow their Naye face. nkusabira But mu ttuntu lya I am leero, praying for you today kwata okukkirizako, to hold your face oddemu oyimuke, and stand again. otandike okowoola ebintu byo, calling your things. kubanga essaala Because the prayer eyanguyako ebintu, quickeneth things. kubanga essaala Because the prayer ekonekitinga kumpi ne Katonda, near to the kubanga Lord. essaala The prayer, ekusembeza it makes you closer kumpi ne Katonda. unto the Lord. Nnya lya Kristo In Yesu, Jesus' mighty name, omwana wa Son of the Katonda. living God. Haleluya. Say amen. Kubira Yesu engalo Give God a mighty ez'amaanyi. hand of clap.